buli ttaka liri public mu kibuga Kampala KCCA erinako obuvunaanyizibwa. Era naawo omwala we guli ogwa Nakivubo KCCA yeinawo obuki obuvunaanyizibwa. Tewali nkulaakulana yonna esobola kugenda maaso ku public land mu kibuga Kampala nga KCCA tekkiriza nga authority. Kyova olaba nga baakozesa olukwesi ne bayisa resolution egamba nti ettaka eryo baliwe local developer ate nga local developer oyo abeera kumpi n'omwala. Njagala okoola speaker w'ekibuga Kampala omukyala Zahra Mara Luyirika oveeyo otegeeze eggwanga ne bannakampala abafiiriddwako ebyabwe. Eyo resolution mwagiyisa mutya nga council. Era vaayo mu bulambalamba obannyonnyole kiki ekyakusindiikiriza kutuuza kansa ey'amangu nga tosobola na kuwuliriza biragiro oba kuwabulwa ku executive noyisa resolution eyo. Njagala ntegeeze bannakampala nti ekibuga abantu bakiryamu bufi. Buli omu akwata bwakutte n'agamba Kampala nnyanja, buli omu asenako buki busenyi. Bannayuganda bannakampala mukyayinayo abakulembeze nga Aida Nakuya abakyasobola okugamba nti nedda nze nzikiriza nti buli omu ajjamu kyajjeemu naye ng'akijjeemu mu mazima na mu kukola nnyo nga bwe mukola abalala. Nze naweerezaako nga kansala waliwo ettaka ly'abavubuka era nayo nga baagala oddibba mu ngeri eyo nti mwami basajja balaba ajje alikulaakulanye. Twalwana bwezingirire ettaka eryo ne lisigalawo paka KCCA bwe yazimbako One Youth Center. Twalina ettaka ly'abantu abaliko obulemu awo mulimanyi. Era nayo twalwana bwezingirire ne tugamba developer yenna okujja okulaakulanya bino byalina okuleeta ku mmeeza. Bw'aba tabireese ettaka mulireke paka erifuna developer omutuufu, muleke abaliko obulemu bakolereko emirimu gyabwe. Kuva mwaka 2014 we baali baagala oddinyagira paka nakati twalitaasa weeriri. Olwaleero njagala abakansulazi ab'opposition abali mu KCCA baveeyo bannyonnyole bannakampala nga bakulembeddwa sipiika waabwe kiki ekyabalobera okulwanirira abantu ba bulijjo okutuuka okugaba omwala okukolako enkulaakulana y'amankwetu nga teyina na pulaani nga teyina na nteekateeka ntuufu nga tebagoberedde n'amateeka nga tebakoze impact assessment. Kiki ekyabasindiikiriza nga waliwo bye batalabye ebirina okukolebwa nga tebikoleddwa naye ne bagamba omugagga gwegenda. Njagala speaker aveeyo annyonnyole bannakampala endagaano gye yakola n'omugagga n'ekibiina kya National Unity Platform era kakike yatwalira National Unity Platform ekyagula omutima gwa SG obutarespondinga ku nsonga eno n'ekibiina kyonna awamu. Tukyagala kati zino ensonga we tuzoogerako mulowooza nti tuyina obukyayi naye obukyayi tetubuyina ku kintu kyonna. Tosobola kulaba biliyoni z'abannonga zifa n'ovaayo n'obakudaalira nti bakwegatteko. Ekisembayo kano ke kaseera gavumenti erowooze ku kuzimba ekibuga ekirala ekiteeketeeke efulume Kampala eteeketeeke efune ettaka eddene eggaze ennyo eritaliiko n'abantu eteeketeeke ekibuga ng'egamba wano wagenda kubeerawo bantu we bagenda okusula, wano wagenda kubeerawo government administration, wano wagenda kubeerawo malwalino, wano wagenda kubeerawo luguudo, wano wagenda kubeerawo paaka nga kiri ku plan egende ekulaakulanye ekyo olwekwate administration blocks ezimu eza government ezitwala eyo naffe abantu wetunaakola ki wetunaagoberera. Ebizimbe ebipya ebimeruka mu Kampala n'abainvestor abajja mu Kampala bave mu Kampala bagende eyo badeveloping eyo. Fe abantu tujja beegattako. Mbeegayiridde bannakampala mutulabiranga ddala ababaka abalina ensa. Thank you very much. Honorable Aida Nakuya, Honorable Musiri David,
I want to take this honest time to welcome the Fourth Estate. And I want to tell you categorically clear that as a practicing engineer and a practicing businessman, this is a clarion call to whoever is watching us from this place. I want to open your eyes today. There are a lot of people that are sleeping on job. And there is a lot of fraud that is happening in this country. We have what we can categorize as criminal syndicate in this country, Uganda. For example, how do you even involve the leader of government business, the Prime Minister, forgetting that there is a full ministry of disaster? And I want to call you out. The Minister, Engineer Hilary Onek, I have not seen you in any impasse that falls under your ministry. Your state minister and alumnus, Makerere, Lilian Abba, for the Ministry of Disaster and Preparedness, where are you? Then, even the ministry itself, it is disaster. It is disastrous. This is a contentious issue that we should have the right people on the right job. For example, it is a hypocrisy of the highest order for you to have the Prime Minister, for her to happen to be like Flamorian, to be comfortable, to be dilly-dallying with the victims, with empty promises. It is just like ceremonial. How do you come to meet, for example, you have come to mitigate and meet the victims, but then you come with SFC. The real victims, actually, the traders, cannot even reach you. You have a fence around you. Ugandans wake up. I think Ugandans wake up, and mostly you, the traders. For us as DF, we want to call you out, government. If this is not a failed state, we know when such impasses happen, then the government should have a plan. What is your plan? You should have a subsidizing policy in the press for the business people. I should be clear. You do not just come with the ghetto structures, with security, and purport to be solving any solution. Therefore, we would want to see you compensating traders. Not only traders, and don't pray double standard. When you compensate traders, when you compensate the vendors, when you compensate the tenants, how about the landlords? You have compensated, yes, the tenants. But the landlords, we all know that some of them are even hanging themselves, are committing suicide because of the too much loans they have. And the reason why they have to put pressure is because of the tax policy. You have the property tax. Taxes, today you have this tax, the other day you have this tax, and all to the poor people, to the common Ugandans. Therefore, we are calling you out. Come and tell us that from today, the common people, the common Ugandans are your enemy. Because government does not have a farm where it milks the cows and come and then pay these Ilaronek that are sleeping on job. You know? So wake up. And lastly, to you, the business people, I want to talk to you, fellow victims, as one who had a small kiosk around Parkyard.
It was burnt 2 times. The first time it was burnt, we didn't get the reason. The second time it was burnt. Of course, the first time I wasn't compensated because my business was small. The second time it was burnt, we knew that there was an investor that wants to, the way they purport. This is real, and for me, I am very practical. I don't want to beat around the bush. But now, I want to talk to you. Still, stop leaving matters to honor the leaders, to honor DF. I have heard you say that you are not politicians. When there are peaceful demonstrations, you say, I don't want them to come near my business. I want to categorically make it clear that your life is full of politics. Even your walking is full of politics. That dress that you are putting on is part of politics. It is politics that decides the price of that dress. It is politics that decides the price of this camera in front of me. It is politics that decides the price of my shoe. It is politics that decides that weave. You know, I am a mommy's boy. And for me, surely I represent mostly the women. The single mothers, I understand them. I understand their problems. They are just victims like all of us. And without them, we can't have a country. Therefore, this is also my clarion call as an activist. You see this megaphone here? I came with it because our slogan goes, real change. Acting now. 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 We are very practical. We are coming. We are coming to join you on the streets. We are coming. I am a victim just like you. Therefore, we are the right people to speak about this. For God and my country. God bless you. Njagala okubategeeza nti Omuganda agamba nti kiso kya mbuzi kirekerera omusi ne kitunulira ki? Omusi waali tumulaba. Omusi alemereddwa okukola emirimu gye. Gavumenti eremereddwa okukola, eremereddwa okuweereza bannayuganda. Era ndi wano njagala kwebuuza na kuteeka nninga ku kitongole eky'ebigwate biraze. Minisitule eyo eriko Inginiya Mulamba nga nze gwe bayita Inginiya Hilary Onek. Buli wakwako ebizibu ebyo ebigwate biraze tetumulabako. Nabbanja ajja ng'atambula ng'alinga agenda mu misikavi, alinga agenda okulambula, n'alyoka ayogera ebigambo bingi n'akola bitono. Sina mulimu gwe wadde tumanyi ti ye leader of government ki? Naye minisita ono ali ludda wa? Lwaki basasulwa? Mwanyinaze Lilian Aba wasomera Makerere nga nze. Walina guild president waffe. Vaayo okolere eggwanga oba si kyo resign. Mukaka sente ze babadde babawa temulina kye muzikozeemu mudde wammwe. Era njagala okubategeeza nti wano waliwo obufere bungi. Oli asobola atya okutegeeza nti ngenda kujjamu embalabe abafiiriddwa abantu baabwe, mwabawejjera abafiiriddwa bizinesi zammwe, ate najja n'amagye najja ne bakanyama nga bamwetoolodde bwe bati nga temusobola mutuukako. Obwo si bufere? Yayogedde namulabi akutta akazindaalo, yeemagaza ze tuyita okuba entama, yeemagaza ayogera n'ebbanga. Bavictimu bali wano. Njagala okubategeeza era nchalenjinga gavumenti eveyo ekole kyerina okukola, kubanga gavumenti ekimanyi waliwo essente z'omusolo nnyingi ze boonoona. N'olabanga bakutta omuntu omu ne bamuwa essente empitirivu, ne bagenda mu zino ghetto structures ne babagamba babaadde obukadde n'obukadde. Ate njagala nabbategeeza nze ni mwana wa ghetto. Sente ze bawa mu ghetto structures tezituuka, babakonkonyako bukookonya, omanyi okulagako. Abaana bakoleranga muzaala oli akubikulyako bwati n'akumulisaako kye bakola. Obwo bufere.
era njagala okubategeeza nti bannayuganda ke kaseera muzuukuke. Gavumenti webanga nteefuteefu okolera abantu then erina okuvaayo ne weeva oba kye tuyita subsidization policy nti oddira abatembeeyi bano tobawa bubi ssente naye okwata abatembeeyi n'obawa ebibabuzeeko naye n'oteekawo nti wemuddamu okukola kano gavumenti kejja okubakolerangako mwe mwongerezeeko kino. Bano balandiroodi ababagoba n'ogamba nti olw'okubanga looni zammwe zisukkulumye gavumenti ewaddeyo kino kubanga ogwo omulimu gwaki. Kati n'otagamba nti gw'osobola okusasula omupangisa ng'ate landiroodi akitegedde nti omuwadde obadde omuleetedde bulabe owaddeko omupangisa ate landiroodi tomukozeeko ate alina amabanja ate abanja nayo kati oddamu n'oggulawo edduuka. Obwo si bufere. Njagala kubazuukusa, njagala kukola ki? Kubazuukusa. Naye nammwe mwebakidde mu koona. Buli we tuvaayo nga ba-activist ng'abalwanyizi b'eddembe mulowooza ebyo byaba musiri, mulowooza ebyo byaba Besigye, owulira, mulowooza ebyo byaba Oweekitiibwa Mpuuga. Nze bwe navaayo palamenti babagambye bano eri mulise saagala biddamu. Naye ebisale by'ebintu we byekanama navaayo n'abaana bange be nali nkulira as head of institution ne twesiba enjegere ne tulumba palamenti nga tugisaba ekomewo eve mu recess bawummula ki ku ssente ze balya ng'abamu tebaza accountingira fo. Nali ndi Luzira nasanyuka nnyo era ebimu ebyandeese okwegatta ku DF. Mukaaku ono ne Dr. Kiza Besigye bawulira omulanga abayizi gwe twakola ne basitukiramu nga waliwo abaali basasulwa nga bafuna n'omusente nga batudde. Era tusabira Besigye eyo gy'oli mukomera. In fact tusobola n'okwekyanga ne tumugjayo. Kisoboka singa abantu baba basazeewo. Ffe nga ffe tetusobola. Naye abantu amaanyi gaki? Njagala okubategeeza nga mmaliriza. Guno omupiira nguza gye muli. Muveeyo. Nze nzijukira mu COVID twabalwanirira. Naye ng'ate abasuubuzi bo baggulawo n'amaduuka gaabwe. Agamba ebyo byaba musiri. Muveeyo mwenyigiremu. Era kindeesezza mukalakaaso ono kubanga moto yaffe egamba nti real change. Real change. Real change. Real change. Wemusalawo nti tuva wano nga tulumba nze mummanyi. Ate ne wembeera omunsobola okikola. Ku lw'abasinga omaaga babeere nga balabirira abaganda bange. Kubanga nze ndi mamizi boy, nze tatange yali mukambwe nnyo kyovola nakukumenkerera nziruseeko ne ku street. Naye mami yalinga ntegeera nga buli wenzira akaana kange. Nze nategeera nnyo mami. So njagala okubategeeza nammwe mwenyigiremu tebutuleka nga tuzze. Era mwe abali ku nguudo mbakakasa nti kyemulwanirira kyammwe mugende mu maaso naffe tugenda kubeegattako as DF. Kuba Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka wangaala. Thank you so much, Honorable Musiri. We now have Honorable Happy Nasasira. Bali mu kuzina mazina nga n'okulira tebaagala kuwulira nga kyebagamba bannaabwe abaali baraising ekyo temuyina kye mutugamba. Kijja kitya nti abakulembera gavumenti mu NRM mu bitongole by'engambye nabo baali mu kuzina mazina nga bagamba ekiba kibe hamu ateekwa okutwala omwala. Ekisooka tuwa balimba bannayuganda nti hamu yalina contract oba plan. Olw'ensonga pulaani yeteekwa okuba pulaani zonna ezikolebwa eteekwa okuba ng'erina abakugu batadde omukono. Gamba nga bayinginiya b'eggwanga n'ekibuga, gamba nga city planners ab'ekibuga Kampala, gamba ng'abakulira ebyobutonde wano mu Uganda ne Kampala. Teri project eyisibwa ng'abantu bweba tebalimu. Naye mulimu n'abantu abalala bakulira social impact ey'emirimu egyo gy'oba ogenda okukola ki okukola. By the way, ne Ministry ya Finance yandibadde efaayo kubanga omudidi gwa ssente miliyoni kumpi ebikumi 200 eza dola we zigenda okugenda. Omuwa omusolo ateekwa okubeera protected. Atuwa olukomero olwo ye Ministry yaki ya Finance. Abantu abo bonna nga tebalina we batadde mukono toyinza kujja president n'ogamba nti hamu alina contract era alina plan. Ate naawe
toyinza gamba nti ogirina. Ekyokusatu ekisembayo twagala okwebuuza ettaka lyaffe okubbibwa emisana tuku gwe nga tukimanyi nti eyo public land kubanga mwala lutobazi okuva edda nedda hamu atuuka atya okuweebwa ekyo nga limaze n'okukolebwako n'okuyibwako omusimbi gwa World Bank omusolo gwagenda okukola ki okuwa. So oluvannyuma lwa byonna hamu bw'anaazimbako obuduuka n'ebiduuka bye n'ebyo byataddeko byagenda okugyamu ssente Munnayuganda y'anaabeera nannyini ebitundu era bimeka ku buli 100 oba hamu y'anaabeera nannyini. Ate nga twakiraba dda ne ku Nakivubo mu Kampala byansobera dda buli omu asiba kiwaani. Baatugamba ekisaawe kigenda kuzimbibwa bulungi, baatugamba ekisaawe kigenda kuba ky'abantu, kati omudidi gwa ssente ogukuŋŋaanyizibwa gwa hamu si gw'aba ki si gwa Bannayuganda. Tetwagala kgenda mu kkubo eryo. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sisters in media, today I'm not happy as my name because I'm disappointed. When LOP came out, leero siri musanyufu ng'erinnya lyange bwe lyandibadde kubanga omutima gwange mumenyefu ate mwennyamivu olw'ebyo ebitambula. Tuyina abakulembeze abaliwo okuwabula gavumenti kuba ebiseera ebisinga tuze twogerera obubi gavumenti bwezze tutuusaako ne tusaba abantu okutulondera abo abagenda okulambika oludda lwa gavumenti. Bino bye nabadde nsuubira ku mukulembeze akulira oludda oluwabula gavumenti mu kiseera kino ng'ate mu kiseera kye kimu ye mwogezi w'ekibiina ekikyasinza ababaka mu lukiiko olwalya mu nsi olukwe. Nkiyita kulya mu nsi olukwe kubanga bw'osuula omusuubuzi oba osudde ebyennyingiza by'eggwanga ekitegeeza oba osudde eggwanga. Nga kuno kwe kuli sipiika eyatuuza olukiiko olwamenya etteeka eryo oba olwalyamu abantu baffe olukwe. Naye era saabiwulidde. Twasooka kumukuuma nga akulira Parliament asazizzaamu okulondoola ensonga ezo mu Kosase. Ne tumulinda akikubemu ebituli yasirika. Kye saamanya oba yali atuukiriza lula olugero lwaffe olw'Omuganda bw'aba alya tayogera. Tuba tuli awo ebbaluwa ne ziyitingana. Saidi y'abalokole mumanyi oluyimbo lwabikkula ebbaluwa osome ebbaluwa eyo. Teyasoma bbaluwa kumanya kabi kaalimu ne katuleetera ebibuuzo ebyegatta ku kyabaawo ku Kosase. Tuba tukyali awo ennyiike ffe ng'abazadde n'etuyingirira ng'abeeyiiya obulamu okulaba nga bagunjula emiteejo enkya ebyamaguzi byabwe byonoonese. Tekyakoma ku ebyo ne mugenderamu n'obulamu. Ffe ng'abantu tukimanyi nti tewali kiruma nga muntu wo kufa mu ngeri ya bulagajjavu naddala nga waliwo ekyali kisobola okukolebwa. Naawe bino bye nabadde nsuubira bwe yazze okwogerako eri ensi. Nabadde musuubira nga akulira oludda oluvuganya ng'ate mwogezi w'ekibiina ekisinga abakiise okuli ne sipiika eyatuuza olukiiko olwo. Okututegeeza oba sipiika ali ku CID kibula akola statement kweza ensobi ze yakola oba nga bo ng'ekibiina baggyeyo ababaka baabwe olw'okulagajjalira emirimu gyabwe. Twabadde tumusuubira okuyita Parliament kuba Parliament ngenda kukolamu ennongoosereza ntono teri mu recess eri mu day leave ekitegeeza essaawa yonna esobola okuyitibwa. Nali musuubira kutugamba nti owaaye oba atukubira enduulu nti Parliament mujje kubanga bino bigwa tebiraze ate nga byali national importance byetaaga kulabibwamu amangu ddala.
bwe nalaba mukyala Nabbanja nga yenyenya alinga mu byute z'obubina oba anaasinga okubigula ng'akirira wansi eyo, yatuukayo n'agamba mbu agenda nga gavumenti egenda kusasula abaakoseddwa. Naye ddala bannayuganda bwe batulabako amatu simanyi kye batulowooleza. Toyinza kusasulira byayonooneddwa nga n'eyayonooneddwa tomumanyi. Tukimanyi bulungi nti ebyo ebizimbe bannannyini byo babikwasa ba agents. Agent afuna omuntu n'amupangisa room oli n'afuna abantu osangamu abantu nga 6. Agent tabamanyi, bamanyi eyasasula agent. Ne agent landlord tamanyi mupangisa mutuufu, agent yamumanyi. Gwe yeerangirirako okusasula nga tonamanya na mutuufu afiiriddwa ogenda kusasula ani. Ebyo bye bituli bye nabadde nsuubira mu mubaka wange alungamya gavumenti. Bamaama, bataata, kano kaseera kannaku naye ate nga tulina okwesiba tukalwana okukavaamu. Buli kintu kyonna ekikolebwa ne bwe luba mu lugyalo, KCCA erina okukimanyaawo kasita kibaamu okuzimba ate erina okukikkiriza. KCCA bwe muwangula ne mutuukayo muba n'obukiiko obubafuga. Njagala kumanya bannabyabufuzi abaliyo bwe baafuna ensonga ezo ne bazituuza mu kokasi zaabwe, kubanga mu kokasi bwe mumala okukaanya ku kintu mukitwala ne mukyanjulira abakulu mu kibiina. Abakulu mu kibiina ne bayita NEC ne bawa standing ekibiina. Egyo emitendera gyonna bwe gyaba gyayitibwamu, tugambe nti nuupu ng'esingayo abantu abakiise abangi mu lukiiko olwo, bakaanya nti ddala eggwanga liriibwemu olukwe omusuubuzi afe ng'alaba. Bwe kiba tekyakkaanya, baakolawo ki ekyawakanya enteekateeka? Mwami Lubongo yawanswaziza nnyo kuba gw'ate oli mwannyinaze gye tuva. Oluvannyuma lw'okufuna ebbaluwa mu Gw'omusanvu n'ogamba nti ebiseera biyise eby'okujoogerako, mu Gw'ekkumi wafunye obuvumu obuyingira omwalo oveeyo wanika omukono. Mu lulimi lw'olowooza tewakoze kye bayita ennyonyi okuliira obulozi kakushekyerra. Toriyo n'oshunga basuubuze. Okalya kyekyo ekikusibira omunwa otakubaasa kuleba kabaka lyo mmeesho. We cry for our country, Uganda. We breed as parents for this nation. Kuba ffe maama bw'akaaba, ffenna tukaaba. Ffe nga DF tusaba Parliament, kubanga abalina okubikola tebabikoze. Mu njogera ya nnaku zino twandigambye nti tulina omulimu ogw'okugunjula bazadde baffe nga be abatukulembera. Tusaba Parliament etuule bunnambiro. Ate tepapira nsonga ya kusasula nga tennatuuka ku mutuufu alina okusasulwa. Tusaba ekibiina ekisinga enamba ennene mu kanso eyo, omuli ne sipiika nga kyali kimukakatako okusooka kutuuza bakansala kubabuulira obubi obukirimu, naye n'alutuuza. Tusaba baveeyo beetondere eggwanga lino olw'okubalyamu olukwe, ate kye baalya kyonna bakizeeyo ku lw'obulungi bw'ensi yaffe. Bwe baba bagamba nti bakolera bwenkanya, kye kiseera tubulabire mu bbo. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Thank you so much. I wanted to introduce us very briefly. She is also a former aspirant for IARA, actually candidate. She stood for IARA. We didn't realize it was the most serious. You can see the material that we put there, as if IARA sees the debating. You can begin. Thank you so much. I want to appreciate our partners in this.
Today is such a day that we assemble here to patch holes into the kind of leadership that we brought to service 5 years ago. It is quite unfortunate that in 2021, when we went to polls, we decided to paint Kampala red with anticipation that these people would make a difference, would demand in favor of the ordinary Ugandan. It's quite unfortunate that 5 years later, we sit in disappointment. When we thought these people would demand on behalf of the people of Kampala, and these people are sitting back and are lying in bed with the ruling NRM government, we need to cry for ourselves. But when we cry for ourselves, can we not wipe these tears, but rather go to polls in 2026 and make a better decision? It is a time that people of Kampala decide to choose otherwise. We cannot continue to cry over spilt milk. When we painted Kampala red, we got disappointed. It is a time for the people of Kampala to choose those leaders that have the capability to be up to the task. Today, as we cry with our friends in business downtown Kampala, it is quite unfortunate that our colleagues in the opposition have chosen silence, have chosen to run away from responsibility. It is quite unfortunate that the people we entrusted with power in this country choose to dilly-dally around and tell people that they'll come and compensate them. How about we would have looked into the kind of negligence that the KCCA leadership and those that had the responsibility to look into this should have done? How about we look into the fact that the people of Kampala would have deserved better leadership? The leadership that is woke to the task. The leadership that knows what they should do. The kind of negligence that has been expedited by the KCCA councillors and the executive and the NEMA and the kind of people that should have rather taken responsibility is quite sad. Today, we cry with the people downtown Kampala, but also we choose not to wipe our tears. We choose to stand up against the odds. We choose to self-defend because we are left with no option. I want to speak to the other people like the police. I want to speak to those who choose deployment downtown Kampala while people would love to express their grievances. We would love to call upon the IGG. We saw so many years of a lady in the office of the IGG sleeping on job. And now we are here with another IGG. What have you done? Where were you to investigate this case before we got to where we are? We want to challenge the people in government. We want to challenge the lead opposition in this country. That you're such a disappointment to the people of Uganda. You're such a disappointment to the people of Kampala. And at this point in time, we hope the people of Kampala choose better leadership come 2026. Banna Kampala,
emyaka 5 egiwedde twagenda mu kalulu ne tulonda abakulembeze ne tusalawo Kampala tumupainting red nga mukyo twali tulowooza nti abakulembeze bano balina ekyenjawulo kye bagenda okutukolera. Naye olwaleero bw'osanga omusuubuzi mu kibuga ng'akaaba olw'amataba ng'ate twalina kye twali tusobola okukolawo, kiba kyennyamiza. Emyaka 5 egiwedde nga tulonda twalowooza nti bano oba bategeera ekyokukola, naye emyaka 5 giwedde nga tuli wano era tuli mu maziga. Lwaki munnakampala olowooza nti abakulembeze ab'ekika ekyo ojja bazzaayo ate bakole ekyo kye balina okukola? Lwaki tulowooza nti gavumenti eno gye twesigisa obuyinza bakole ekyo kye bateekeddwa okukola nga beebase, nga balina ba IG gye balina okukola kye balina okukola nga tebasobodde kikola, nga poliisi eziyiza omuntu eyali badde aggyayo eddoboozi lye, nga tulowooza nti abantu bano neera emyaka 5 egiddako tubeesigisa obuyinza. Ye bannakampala ffe abataagala kuzukuka twabaaki? Banna NRM oba gavumenti eriwo olwaleero kye bagezaako okukola nga batusuubiza okompesetinga abasuubuzi abafiiriddwa emmaali yaabwe. Balinga abatugamba nti bw'obeera n'ekivundu mu nnyumba, mu kifo ky'okiliininga ennyumba yo oteekeddwa oleeta mukayita kasipure kemufuuyiraawo freshener, nti oteekeddwa oleeta air freshener ofuuyire, ekyo kijjawo ekivundu? Oba olina okuyonjaawo okulaba nti embeera edda mu nteeko. Naye olwaleero tulimba nti era bagenda kujja bakompesetinga abasuubuzi nga n'emitendera egirina okompesetinga abasuubuzi mu butuufu girimu kigoye weezinge, baba batulimba. Naye twongera okukoowoola bannayuganda nti ke kaseera tuzuukuke twerwaneko. Kino kibeere ekyokulabirako nti abakulembeze ababaddewo babadde balagajavu, tebasobola kubaako kye batugamba essaawa eno ng'ate balina kye balina okukola okuziyiza bino byonna. Ku mulundi guno nga tugenda mu kalulu 2026 tusaba bannakampala, tusaba bannayuganda tusalewo okulonda obukulembeze obutuufu, abakulembeze abategeera ekyokukola, so si bakulembeze abagenda okwebaka n'okulagajjalira munnayuganda nga munnayuganda afiirwa ebintu bye bitonotono byasobodde okukolera mu bugubi. Nyongera okukubira bannakampala omulanga tuleme kwebaka nga abakulembeze baffe nga bwe beebase ku mulimu gwe balina okukola. Ffe ate tubeere bazuukufu nga tulonda abakulembeze abategeera ekyokukola. Era abakulembeze abategeera ekyokukola mu Kampala be bano be mulaba abatudde wano. DF ku mulundi guno yasazeewo esunsula abakulembeze abategeera ekyokukola. Bannayuganda tukibalekedde either okuyiwayo eggwanga Uganda, okuyiwayo Kampala, ne musalawo abakulembeze abatamanyi kyakukola nga bwe twakola ku mulundi guli emyaka 5 egiwedde, oba ffe okusalawo abakulembeze abatuufu abamanyi ekyo ekyokukola n'abatagenda kubanga bo beebaka ku mulimu wabula nga balina kukola ekyo kye bateekeddwa okukola. Neyanziza neyanzege Ssaabasajja Kabaka awangaale. We have local government representative, is a mayor to be the Kampala State, but then I will just wind up when he finishes and also entertain if any questions from you. Our dear chairman, comrades, the media, and our sisters present. I'm here
with the alternative plan, which will clear the area of Malicholi, which surrendered our city last week. According to me, as a mayor, division mayor for Kampala Central, Kampala needs a legal representation in all levels, parliamentary level and local levels. So the legal representation, which is anchored on the principles of rule of law. So I stand behind the squares of my thinking capacity on the island of relevancy, that is Democratic Front, and I want to promise dear Kampala that I will summon all my relevancy towards the strategic plan and growth development for Kampala Central. So kanzire mu Luganda, amanya gange bapita Muhindo Kimasu, Mayor Adako, Kampala Central. Nze nga mayor wa Kampala Central sisaba government because teyatusaba okuzimbawo omwala, twalaba bulabi nga bakoze eki nga bakitaddewo. Nze ndagira bulagizi government ekwategane ne hamu baliyirire abasuubuzi emali yaabwe eyakoze eki eyayononese. Government yavudde netulaga netugamba nti bagenda tuyambako, abasuubuzi tebetaaga buyambi, wabula beetaaga okuba like side effects eziva muki kati omwala emali y'abasuubuzi okwononeka kyajja lwagajja lwa gavumenti okugaba omwala nga tebayise mu mateeka ag'ekibuga Kampala. Nga meya we Kampala Central ndagira nti hamu astopinge contract gundi okuzimba omwala, asooka alinde enkuba ekye then azimbe mu myezi egy'omusana. Ate ng'ovudde ku ekyo